Ombakwa mkono municipality beti numbers ba jirika wa de speaker parliament beka kadaga obukwa kulizon tiinga tanda parliament agala speaker alage gwanga bade abenyigira mukubatu sako bulumbaganye ategeza nti bulumbaganye kwa mu video ko kulimala okakana nga video na magumba gasato ne bamuteka mwage byo mam basi je mwa magumba kanene kama le ya tongera mu da tete wa mara na notice kumeziza hey na tesi na chakola na magumba Namboza gamanti yafunye kuitwa ogera parliament mu rutesu ruda kubi abadde akyali mu India yalongosiddwa kyokanga simwete kufukuda mu parliament okuleka nga speaker nyinde gwanga nina lwaki bawambi wa parliament ne batuka okugwa ne bafuna obulemu okwogera bino Namboza abadde asinkanya abantu abakungudde mu Ekereziya Center Gasinye Center mu misa ey'okwebeza Katonda olw'ebyo byamuyisizaamu mu kiseera ky'omwezi nga gumu n'ekirundi mabega Namboza ategeza nti anakwa kulaba ng'omuntu eyali atutte endowooza y'abantu b'emikono egamba nti tokikwataka ate yatulugunyizibwa ekyamuviirako n'okumenyeka omugongo Onanyidde embeera gy'ayiseemu nga lindya omuliro okusooka okugobwa mu ddwaliro. Nga buli ya Father Charles Suna agamenti Katonda alina abantu bangi bakolera ebirungi naye nga ate ne basigala nga maaso tebakatadde kuye ne basigala nga batunuulira ebizibu ebira mu kifo ky'okumwebaza. Ye Father Gennady Asifumbi avumidde ekyannamboza okukubwa n'atuuka n'okumenyeka omugongo ng'ali mu Paalamenti. Yomulodi wa Kampala Salongi yasitukwa kwa yabulidi Namboze nditeli utalulu lwana nota bako mutango kusasula kubera ekyumba mugongo ekyokubeera naye ekimpa amaanyi n'essuubi nti teri utalo olwana notabako mugendo kuyasasula ekisoboka Henry Nsubuga yakusakidde Green Global Kede TV.